omukugulu kungo noho omukugulu kungo noho egurire okunonyereza nemboze nkambwe omukugulu kungo noho waka kuwaka mwebale okutugobera banase una wosinzira nzo omukugulu kungo noho ku channel okuni ya YouTube una wosinzira okutuuliriza wosinzira okutugoberera webale nyo webale datuze na kitundu kino namba 2 mbozi ya feno egenda maso naenga kujukiza ba Ericsson gadgets yoteka musendo kutusa ko byonna bino byoge na maso no kubikante uliza bano bwe bakuletete buli kalonda ina kuatagana ne simu baina accessories zo na baina chargers baina sma baina phone cases za iPhone za Samsung ngawo tutero bikuterawo wano bagezeko bajja kulekanti babikuwa esimu kweri ku kaflaya kitutadde ku video yeno osobola kulekanti ojifuna n'ogenda obagulako ate n'obasobolako ebintu ebyo babiina mu bungi emboozi ya fenu mu kitundu kyaffe ekyasoose mujjukira bulungi we twakomye omukulu finally bamugambye oluvannyuma lw'emyezi esatu ng'akola emikolo kati bamugambye nti abakulu basiimye bagenda kuwa ssente zo gyeofuna ensawo tutandikira awo baba Seva. Bagamba nti kakati yesawo. Yesawo ogenda kuleta ensawo. Bapakinga ki? Sentezo. Era ensawo nagigula bulungi nenjitwalayo. Tunagitwala taddamira nampa y'emyezi endala egiwera. Nangamba kati genda kuyisaawo emyezi. Otutte ensawo. Zineza ku mugongo. Ati naddamira nanyongera emyezi emirala esatu. Nangamba ono obugaga nga buwanvuye nga zineetaga sente z'amangu. Nina byenjala kukwasaganya bwangu ate emyezi nga ndaba mingi. Sente wazirabako. Sente nazirabako. Yali ejjudde. Ati nengamba emyezi nga mingi. Naye nguma nengamba kasee sente nga ginazirabako. Tomanya ujja kuba oli olwo nenkola ki nenzinona. Nangamba emyezi esatu bwe nagiyiseeko ojja kujja. Ngamba kati emyezi esatu gyali teginamba kuyitako. Nankubira essimu. Olwo waliwo ayiseeko oba ndowooza bangwa mwezi. Akubira essimu. Nangamba mbu bajjajja mbu bagambye mbu ojja kufuna emitwalo 15 ogireete mbu olwekyo batake ku mazzi kyetugenda okufuna. Nenzinoonya atagamba nti mitwalo 15 nenzinoonya nenkola ki nenzirayo kubanga amanyi nti sente nazirabako wale sawa yonna kigenda kukola ki kigenda kugwa era ku olwo lwenzirayo netuddamu netukolako emikolo emirala gye twakola nangamba kati era emyezi esatu guli naddamu n'agira nagamba esatu nengenda nenguma ati nange mwaka kaseera mba situdde nengamba waayo sente zino zirabika nengezaako awalala nengamba bonaaba nga nfunye ez'amangu awalala ziri nga nzeesonyiwa nentandika awalala bwentyo bwentyo naye nga nerabiddeko awo emabega ko kati eno emboozi gye nkunyumiza eno ya 2021 eyekireka kati waliwo emboozi gye tambaliriza wali nga yali 2018 nga nakatandikira ddala awo kubanga sinaba kugenda ku intaneti nasookera mu bana abasawo abaganda nasookeramu kati dinako katono tusooke tumalirize eno tusooke tumalirize yebusaabala tusooke tumalirize yebusaabala kweri kati emboozi yebusaabala eyo emyezi esatu nga teginaggwako eya 2021 gwali mwezi gwa mwenda kade wange omusajja yali mulwadde naye sisita wange ye yakimalako yalwala lwala mawawo katono nebagamba kaweddemu sisitawo wiiki esooka mu gwomwenda nga tali ku byebusaabala neeraliikiriremu nengamba waayo ate bana tebagamba kintu kyonna gamba oba kino oba kiri nenkubira muzeeyi essimu yali eyita jjajja nyanja nenkubira jjajja nyanja essimu nemugamba webusaabala nga waliwo ekituuseo nga sikitegedde muganda wange kiki nagamba fe ebyaffe si byakuyiwa omusaayi nabiwakana awo nenyongera okuguma sisita wange anzirako
awonene yongiro woninga bayi babanga yagambe bwacho msi sibye byawe nenguma muko bale nayi nakavayo wiki ye ngazakabazi ka sister wangu wiki yokubi nemzee yali omulwadde naye nagenda mzee musajja yoyo musajja naye nagenda amangu ago wiki esoka nali nakadene Kampala wiki yokubiri nabirayo nange nentya mune ngamba bino byenkoze okyalo kuchebusabala ne sente tunazikola sente sinazijja yo sister nafa abrupt aha sister wanganzira ko nafa dene mzee mwiki yokubiri mzee naye naddako oruba kugamba bafwaki sister wange ye yalwala lwala mukawo naye mzee wange ye yali mulwadde nenkubira mzee esimu nemugamba jaja nyanja ate kyekigenda mumaaso nagamba ebyaffe nakugamba sibya musaayi kinange kinajja nenzula oluvanyuma nengakasa nengamba kirabika kituufu okwebintu bye byali byakifere najja nenzula oluvanyuma awo nange neyongera okugulo nengamba kirabika tebagenda ku lwange entuuko yabwe yali etuuse emyezi esatu bwe gyayita nenzirayo emyezi esatu bwe gyayita nenzirayo nga ngamba sente zo obutaagala kugiraba simanyi bwoba nga tozikoledde emikolo ziyinza okusaddaaka ziyinza okukola biki bwebityo bwebityo ngaejo ndi nkunonya sente biri byonna nga biyitamu ddenga gyatambula ofiiriddwa omuzadde ofiiriddwa sisitawo n'abagenzi bayajja bagamba nti kakati ate beetaagayo nga beetaagayo kakadde k'essente olukaaki mbukati sente bagenda zinaazaako ebisiraani simanyi oba bagenda kuguloba mbuzi oba ki naye ajja kunteerako 5,000 nagamba basabye akakadde nenja kuteerako 5 oleki tugire ngamba waali bino ebintu nga bitandise okuwanvuwa sente zentadde munga nyingi olwo akakadde bakugamba kaaki mbubagenda kugulawo ekisolo bakisaddaako embu basaddaakire sente kubanga tezisabasaba bintu biki ngamba waayo ebintu nga biwanvuye ebintu nga bwenali mbisuubira nga si bwe biri sente ndaba ntadde mu nyingi byongera okuwanvuwa buli lunaku sente nenzinoonya 5,000 nengafuna nenzirayo nangamba kati ogenda kugumiikirizamu tukole emikolo tusaddaako ekyo ekisolo oleki ojja kudono nensala omanyi oyali agenda kusala oba mbuzi obaki omanyi tobibuliriza nnyo obanga olina kyoliko nga omanyi nawo oba ali mu kuyamba okitegeera tewabuuza nnyo kati emyezi bwe gyayitako naddamu nankubira ennaku zeyali ampadde munzireyo ngende kolaki kunoona sente akasente wakanoonya akasente sente nazinoonyera nenzitwalayo ko kinaliko nali nkiriko kyo wakafuna nakafuna nenkatwalayo natwala 5,000 nti yangamba bajajja bagenda kuntwala 5 natwala y'ataano okwata 5 ngaokabatwalira ngamba be ebintu nendandika okwekengera munange nengamba ono tabemufene buli lwogendayo nosangayo muno nagamba nze natandika kujja wano mubanga bweriti nkyali wano nga bakulaga nti ebyaddala baluddewo nange nendandika okwekengera muko kati bwe baali awo nampita nagamba kati ogenda kujja kunona sente nadayo nangamba kati sente zoba zipaakinze nsawo yebiki byona biwedde naye bajajja bagambe mbu bagala transport nebagamba kya transport bajajja beetaagayo sente za transport bakakadde bebagenda ogireeta ensawo ya sente kuleeta sente anti okuzireeta mbu transport nga baagala meka yansaba akakadde nange bwe yansaba akakadde bajajja bagenda kulinnya nyonyi okuvaimanyi oba nebagenda kulinnya ki oli bagenda kulinnya nfuddu kakati nga bagenda kulinnya nyonyi nange kyo nakyewuunya nengamba bagenda kulinnya nnyo bagenda kulinnya ki kyonna gyekyali nebasaba akakadde ati webasaba akakadde nagamba eyo ntayi zigenda kuddayo nemusindikira jaja namusindikira meseji ngamba jaja oli mulimba naye ekyangaawo nangamba bajajja banyiize ngoba wakudda olina okugula ekita ky'omwenge oba n'ekijjulo nenzirako awo lumu nenkolako emikolo egyo nakola naye nga ngenze kukenga embeera ndabe ngamba eno kiraki tewali ajja kuba mulamwa eyo nensooka nempuumuza munengeri gye nali mfiiriddwa abantu bange ofiiriddwa abantu nensooka nempuumuza mukaawo sente sente zifudde abantu bafiiriddwa
No soka no okolaki nyamba bine bintu sija bisobora kanza kandi uwo muzeye muko kakati ndoza ebye busaba bino bikomye ebye busaba nizo kanen bisine biimiriza wabwendi kati soko tudekweri embozi yema bageji watu gamene kati embozi nga sina bagende busabala yeah. Na soka kubera mwao ngende wali oyo omuchala aliye side zeyo shinawa inga kuba mumanyi nno side zawa zeyo shinawa Aje inga kuba mumanyi bamita hajati Abera ne ku TV abera weyo yeranga mutegedera tugoberera kati eyo lwaki eyo tajati nanga simanyi nange neewunya naye nze nakubanga lunasokera ddala okugendayo naye gwamu bwalaba hajati nze namulabako ayambalanga bahajati nga bwafana fe tumulabako TV Hajati bwati bwafanana namulabako ogendayo tumuveeko ogendayo ngendayo bw'ogendayo bagenda nga bankubire oyanamukulagirira oyanamujja ku rediyo nainadije nali mpuliriza awo nenfuna enamba ye nemukubira lwali lunaku lwa sande nengendayo nagenda nga nkuba simu nenfuna boda awo natuuka yebakinaabaawo nenfuna waka boda nebandagirira mbu oyita wasyama nisimanyi bamagala noweyongerayo nentuuka bwe natuuka waliwo geeta amakagali eyo mukikomera malungi ku mulyango wali wa sikaali obanga lwa sikaali akumawo wa mundu akumawo geeti ayina mundu wa mundu kasita oyingira lwaki wedde oyina okubeera omuntu oli akuma oyo yakuddamu n'akugwirira ng'ofuluma kati nange bwenali ngendayo nagamba wayi sijja kugenda n'akasente omanyi abantu ogenda n'akasente oluusi nga bakalaba okalekayo kwonna nawe nakalekera nagenda bali basaba omutwalo gumu nkumi bbiri nagenda omutwalo gwange gumu nkumi bbiri ne transport kati bwenatuukayo basangawo abantu abo webali waliwo omulumu webatuukira nga tomuzirekanga eri tambula mpaka eyo munda omulumu mulimu awo mwalimu TV abantu webatuula babeerawo nga beebulabuliza awo mugenda nga bwemuzize mu namba bwemutuula era babeera nga babayita eri owayo omutwalo gumu nkumi bbiri bakuwawo akagundi oba bakasala nga mu plywood kali mukala ya bulaaka oba kwali kuwandiiseeko tebakabeera kuwandiiseeko enamba oba wetuuka gye bakuwa nga bakampa nga nsasulayo gumu bbiri nga bakampa bakuwadde enamba nabaalimu omwe kani yange bwe yatuuka ne bampita nga nina okugendayo ogenda kulaba mukulu nga ngenda wawerayo akakadde kabeereeyo munda akadde kati tokalaba nakalaba woyingira bwowulira eddoboozi anti mbulira woyingira munda okusooka kikomera munda mulimu amayumba mulimu eno ennyumba eno eyo mu maaso emungi waliwo n'eri gyakolera emirimu gye wabeeyo obutonotono nga bwebumanyi emmanju kati babatwala eyo emmanju yajamutuula ogenze kulaba ani ngenze kulaba Hajati atereze ku nsonga zange bizinesi tetambula bulungi njagala kutereza ku nsonga bizinesi zitambule kati otuukayo ate nga tewaliyo Hajati Hajati ye yaliwo naye si yakola yabeerawawe yakubiwa abantu yabakwata amasimu n'abalagirira kati oli munda waliwo akakadeke kakola ku nsonga bwebakuyita eri munda Hajati omulabaku Hajati yabeera wawo atabulabyo kyogere kyawo biki byokufumba abeerawo omucompound yabagamba muderi n'amasimu yagakwata ye kenyini kati ng'oyingira nga nyingira mwalimu mangi nasangamu mangi mu rumu mwaka akarumu mwalimu bantu nga bataano mulyamu mutudde waliwo nayajja nga yina akaana kalimu enzikiza akarumu akasookera temubeera mu nzikiza bakapatishoningamu kabeera open mpozi akokubiri bakapatishoningamu kalimu ekisenge kabeera gundi bujja simubeera mu ntebe nga bwebeera rumu emu bweti mubeera mu ntebe kati ayogera abeerawa anti mweyo ruumu esooka abagenyi mwe batuukira si mwe bakolera emirimu jasi awo batuukirawo butuufu twagala genderee kabeera si kazeeyo bakakaddeo bakakazi nange simanyi kati bwemuba mweyo ruumu bajja ne bakuyita eno mweno ruumu mwani munaabavubuka awo obaalinga babiri vubuka yajja nampita nengendayo munatuukayo ngakade kaŋŋamba sanyise kulaba muzzukulu oyogera nakaawoaaba nti kati wano waliwo bateekawo bazibeera nga mbugo obeeramu n'enzikiza watolaba
kachinga nyingira atoka kubu zako ayogeranga mukadde muzikuru ulire nawe dobozo mukino mulaba ngambuza biki ngame nsonga zonziraba yugira katinebye bisera mbe yange yali achaliyo matanaka namba musimanyi mchalo musimanyi biki ala ateka wae bibozi byateka wao ngabo bamanyiye bajaja tinamana nangamba ndaba musimanyi to wangaza na bachara musimanyi biki ekitufu kyo mchale bisera nali nali mwina nayenga byakubuka buka ngabo manyi namba bachala tuba wangaza simanyi ndaba simanyi babi jini jini simanyi biki ati tugenda kuambulula ngamba yajaja ngamba obundo gwe sente bagenda okunsalira ngamba yajaja nzisazi na sente ngamba obuguma buwo mulaba munsawo mwebuli ne bwali mwebuli munsawo mwali mukoyini wazali sente za wazali ziweranga lukumi kona lingenze ne transport ne zali zigenda kunziza ne transport kuna linsigazi za wangu nsonga mutwala ngamba obuguma mulaba obulina ngamba obuguma mulaba obulina ali ne basalira osenze bajali mitwalo ba munana kasamu naye nokusasula nirambawo ebiddagala ali negenda nenkuba eri akasimu ne bansindikira sente era oba kusindikira sente tofuluma oyinza ogenda kuzijjako n'ogendereyo notadda okola otya oyowe mundu wakuba bako mulala gwe batumaawo nagenda n'azijjawo bawe mundu n'agenda tofulumaobuulira piini nagenda eri sente n'azijjako omwesimuyo nempini nagenda nagenda kati bunavaayoawo tosaali sente zaabwe odduka n'esente zaabwe kati ati bwovaayo eri nga zeno kwesoti nga kunoonya sente otulakawo nga mugala jawo mumwala emoloka ensajja nali mufasinzemu emoloka nga yamaanyi natuulaawo nenkuba amasimu akasente nebakasindika oli nagenda kanona nensigalaawo era nabagenda paking weri bagenda nemoloko ogenda nfunawo pakinga nogenda nebakolako emikolo gyo kasente wamala kajjako nga bampawo ebiddagala nebagamba agenda okoleki onaabe nagenda nembinabanga bwebangamba nga sirabawo njawulo gamba sirabika ebyanga tebigenda kukolerayo kati nenzija nenfunawo omukyalo omulala naye akola ku rediyo oyo n'omuta olo nengamba sirabika ebyo tebigenda kukola nengamba zibatutte zezo baziwe zenga mmeka ezo zezosiddayo kati nenfunayo omukyalo omulala akola ku rediyo naye nandagirira sayidi zeeyo mumaya enagenda era naye nagendera ku ndagiriro wakuredio akulagirira atya kanda wekuredio eyampa enamba namugamba ebizi byange byanina njala kutereza bizinesi tezitambula bulungi wabakazi ennyo oyo abakazi gwe baagala ennyo bamwagala nnyo omukyalo oyo ani ekyewunyisa yaliko mukama wange nga ndi Masaka kati ebintu bye naye sabitegera bulungi simanyi kati yiwa mujjawa namujja ku rediyo naye puroguramu ye yemisana eyo wajja enamba najja akanamba ke nemukubira ate nangamba nansimirayo enamba nangamba ojja kugendayo nagenda kukuwolako mpulira era navugawo nepiki kwolwo ogundi ebiseera ebyo ogundi zali tezitambula byali ebiseera bya covid nga takisi tezitambula navugawo piki nengendayo nemutuukayo awo nawo nga waliwo obuyumba awo otuukira akulagidde sezemaya nagendera ku ndagiriro nagenda nga nkuba kasimu nentuuka nenatuuka waliwo omutuukira wano obamusasula mutwalo mutwalo ngaokukebera nebakuwa kanambayo nemumala nemuyingira muli batereza bulungi twayingira omwo muyingira mu bangi omwesigugamba oyingiramu omu nebakubulira bibyo muyingira mu bangi bwekijja kibuuzwa ono kibeera ku ono bwekimuvaako nekiddaku ono nekimuvaako nekiddaku ono kati nebagenda bulungi kati nange sakitegeera bulungi okitunyonyole ate ekyo ekintu muyingidde netuyingira nebazibawo bulungi nga tosobola kulaba nga tosobola badde kamundi obwerunemunaku linanye tomulaba tomulaba nzikize nekwata
ndozi wa manyizi nembugo ezi nzimanyi aha ati zibagajisa wali kuruji wali woruji nibaziteka ko nani basiba bulungi light tena weita wali weita ati nebateka obwe wali mu oyo bagoba yita mukongozi aha mukongozi wali wona omulalando za muyambako kati nafa basata bali bagenze bali mabantu batano ati ngechindunoza chimbe chimutukeri waguru ati nibateka ko bine bigundi wansi bino byabanyenya bizanga genya aha ati twali awo ngabatandika awo basoka ni bayimba mawe nyimba amala kuyimba mawe nyimba nechija nechimala nagendo kuye chindunga chibutukange iyo ngachinyenya nama putenzo wati checho wajiti nika tisichitegera yaja ngachinyenya wechaniriza mbujaja osirabao ade muziki zo zirabo kulira chintu meye muntu abayogera ngo bomanye dobozi yabajaja babone dobozi baba nalimu nsonange sichegendereza nachogera sanji sobala bazikuru Soka nechikula kukoye wensonga zendo za wale yari ya jakao yee, nachimukula kensonga zao Mnabuli mtuwa mkula kumulira Mnabuli mtuwa wabira wogira nuri nga wogira na yegwe nga msirize wamana nivatuka kukoye nga gamba we gundi yee, na wonga pa wakogira ku Nachochi nga amba mbisema nyimbo lota lota mbwinaba kazi mbisema nyibichi mbwebintu Atejimani chinga amba Mbutuwenda kufuna bine bintu wa manga Wagendo kubala sente toto nga Zibwa mituwaro nga makumi ya tamu Mituwa nga makumi ya tamu? Ewa ngamba wagenda kusali mbuzi Wagenda kusala chawe chidala Ntu vinji nji Ile ichijije chibala Ile bumuva muwali Mbukongo zino ulio mulalabaji Na kati mwa kubuli dali siye mdigo ino gula Mbaye ngambe zi sente mu COVID Sente zi nangenda zija wati Mbaye wa COVID Namba Umuyaya limubaiya Nengamba Iyo kampu umule Ati nenzi ja Iyo utade yo meka Iyo nadeka yo mtuwalo Sadeka yo ndo nagamba chile vika neno Ujaku wali yedimu Te wadda yo Sadda yo Nga sidanga ina kunda yo Ochano unya sente Ochano unya sente sisi kizanga Unya watufu Unya watufu Ati nembao Wali wawo mbulala Haji weyo saidi ze gundi Saidi wawo ba Chengera wo, ita chengera na weyongera yo Bakuwa gilila haji Yo haji Yo mujawa Haji yo yo Wale kuredi ya muku yari yelanga Ndiyo kubukede Kuchimanyu kubukede Ndiyo kubundi hawa walala Ndozo mtegede Mtegede Ndiyo yo haji Ogenda Ita seka musimanyu nichi Baba yelanga ita seka kumbali Katine kukebiesi na uo baliba mulangako Wale wantapapa yu nivagama mbaba koze yeko Semanyo webi yangu biyariti vikola Babu ujulizi baba Webi lala babu yari vikola Semanyo siya kulimba Katinga Kati Dono nakuru nasoko ugenda yo Uye haji ntuka yo Taina chinji cha sabacho ugenda na chondo zo ugenda kao Kati wabu sento butono tunawo nasoko bane bake veda Jukila nze nadisi di msidamu Kato utuka wa adwede mdiye wa sidamu Kwa kumusala o semanyo niti Laito muku omu Janja vila mmakage yote wabagama mmakage Ate wanyirida Wanyirida Wadaba wangu Wanyirida Kwa mmanye bulu unji Mbuchekera bulu unji uyo Ate yumane natuka yo Kati Ya nangi sange vila angu Nga mmanyinti mtu mtu Kati Kavye na ina kendo kulawa prosesi Waso kane ngenda yo Nibangamba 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 wa mazi Mbalibaga pakinga mkachupa angabwe kati Wanibajita mbusimo nyoba dua Uvila mulu papula munda Nibangamba bulikumacha Yakuna abangako Nibangamba yese batia Nibangamba mbudua mbusimo nyoba dua Mbusimo nyoba visi Mbunja ziri msiramu ya risi Nibangamba ugenda kwata angakasani kilo Iwomu mazi gona wabu unafu unabe Unaba gawede Ukomeo Ndoza nalika ya kasenda katono tono wako walinga mtuwa wako walinga mmeka Neni inya nengo mao Kati Nekuita kebange doo yali weddemu Nenzi layo Kati wanadayo Nangamba Nibamba li lawe vini Tunagwe wale vya mtuwa wako mineta Bangamba angenda gulenji iwa
njiwa mukaga buli njiwa ya mitwalo ebiri ebiri nengulawo nawo bamusaalo bansimanyo bana kino bana kulano baki byonna byagwira mitwalo nga 15 era nga sente bagenda okutuuka ku lunaku nga nkawezeza era sente ezo ngaozinoonya tezisobola kubula oyinza kuba ngaonoonya sente endala kula ebintu birala neziganira naye tezibula simanyi lwaki okwata eno neno mpaka noziweza nozifuna ati nga nfuna ezo sente yanga nnumba matuuka yenjibwa ne bazireeta era sente ne bamusasulirawo wenjibwa mukaaga wazirabako enjibwa naziraba anti era bazireeta nezikula emikolo kati enjibwa ezo buli njibwa babaleeta bbiribbiri muzikwata nga babaka ebyo bakunyokerezaawo muzikute munga muzikwata mbu nozituma byozitumye kati noddamu nozimuddiza naddamu naagira waliwo oyo haji kati nga waliwo n'omuvubuka womulala omuvubuka omulala yabakuyambakawo okukola emikolo biki nasooka n'okunaaba naye nabo baasooka ne banaaze babikyawo netunaabya ebintu nga tunoonya sente bakunaaza n'ebintu byotamanyi nasooka nembinaaba nga bana ali nsigadde mu pule nga bandetera engeze enjiba nga nzikwata nga bakumawo akagundu waliwo akagundu akatono balina eddagala lyebanyokezaako ne bali kugirira mu maaso maaso ne gakaaba nga tulabye ennaku nga tunoonya sente abayongo bamakafaanaine nga boba nali kooki okuza nali kooki tabeeza enjiibwa enzijibwa mukaga buli njibwa nenzituma ebyazo olibamala ne baŋŋamba ne baddamu ne banyongereddwa ŋŋamba genda nali olinaabe onaaba nga liwedde ojja kumala okoleki okomewo naye ebyo byonna byenkola ti wali kikyuka bizinesi zisigala zitagala waddayoeyo eyo anti nasigaze mundu mulala gwe nalina okuddayo era ogwaddayo ogwo gwali gutya anti gwe naddayo nasooka nemukubira essimu nemugamba nti ngaebintu tebinakyuka simanyi biki nagamba ojja kudda tulabe kati lwe naddayo naye nyononeddeyo akasente ndowooza emitwalo eyinza okwajalingamu egyo nga kwabiri nekusukamu kati lwe naddayo nasangayo seeka mulala ate oli gwe mbaddankolako gwe mmanyi nga si aliyo nawaliwo omulala gamba ate bino kiki ate kati oyo seeka ali mukugamba mukati ngenda kusiga ngenda kusiga ngenda kunoonya yine sente bafumbe ekijjulo bunsige obaana ali ngenda siga oba mukyeri bangenda kugula sente mmeka bikyawo nayo bambalidde sente ziri mitwalo nga abiri n'ekijjulo nga kwekiri gamba bino ebintu bino omugezi gena tiwali mulama wakomaawo nakomaawo era naye saddayo ebyo tewaddayo saddayo kati eyo naye ovaayo alina nvaayo ofuna awalala ati okufuna awalala nga nzira ku intaneti anti oddamu onoonya nga nziramu kunoonya buto onoonyaniegamba kati ebyabasawo binono birimu kigwewezinge tebijja kusoboka nga nzirayo kati mvudde mu byebusaabala kati wano emboozi yetukirira nga nvudde mu byebusaabala bino byotuyimza byali mabega before kati byali byemabega emboozi yemakerere kati eno eno eyebusaabala neeno eya haji wali oledde olikireka yali yekireka eyo emboozi kati nga nzijja nga nziramu nga anoonya ku intaneti okwo awo 22 mugumu nzira ku intaneti nga noonya bali tibukyali awo nemala nenfunayo omulala kati unafunayo omulala aliruddawa yetakubulira waali okola mikolo okola mikolo gyo walo n'omulala awa yanfera omunaana akati katukomewo tanabakweka nti apowa afunye omulala agamba nti akyanoonya sente byonna byayiseemu abiyiseemu oliwulidde awalala gyalaga awo tugenda okudda mu kitundu kyaffe ekyokusatu yenza omukugulu ku muno aba Erickson Gadgets tutambula nabo bateekamu sente osobola obanoonyako ne bakwakalona yenna akwatagana n'ebyamasimu bali ku Pioneer Mall opposite Mabirizi ku 07092392 3 esimu yaabwe katukomewo mu kitundu namba 3.
nga kasao bakaita nswa nswa musota ina gamba paka sao kakola ngo musota paka sao kaina kayo musota kingi musota jeje na tegitambula abitegera bamanyira babikula nswa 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 ina gamba njagala kasao akalunji akesi.